layikinga following commenting. Omufu agambye munziikuleyo temunziika na ddagala. Uno omufu ateefiiridde oluvannyuma lw'okumala okumuziika ku ttadeka enkokoto abalagidde bamuziikule bamuggyeko eddagala lye bamumansizzaako bamuziikise emirundi 2 nanti n'abalagira tebamuzzako ttaka lyasoose kumuteekako. Omuzimu gwalinnye muwala we kennyini era obwedda yalaga nti tusime wano wali eddagala era yasseemu eddagala nalitakulayo ne balijjamu then ne baddamu ne bamuziika bupya. Munnange nga taka mu ntaana n'atandika okutakula ettaka nga bw'anoonya eddagala gye balitadde naye nga bweki nti badde bamansaako limansi eddagala ku kesi y'omufu libadde limaze okwetabika n'omusenyu ogwasose okuyibwako bano ab'ennyumba so nga kiba kizibu nnyo okulikola tiriri no bali eriri kye baakoze nga bagamba mulete enkumbi. Omufu yayogedde omulogo yasindise omusigire ye yamutaddeko eddagala nga amubonyawanyiza ku nsi obeera omusumbu yennyo naye era tyakumyawo n'awerekeza n'eddagala mu ntaana amumalirize naye omugenzi yaganye omufu yaganye bannange yaganye ekyabadde wali kubanga omuzimu gwakutta omulala ne gulagira bamuzingulula engoye kuba yabadde bamutaddeko olugoye oliko eddagala nga balulusibyeko. Omugenzi nga amaze okuva mu ntaana okugyayo eddagala yatuukira ku baana be bonna n'abayita n'abagamba ye mbasiibule ngende mpumule emirembe n'akubiriza omulenzi oyo okutwala kujjo n'abagamba nange mweyise bulungi osobola okuwangulamu eno ensi naye nze ngenze. Nanti ettaka litaddayo erivudeyo. Mama yogere ekikuuma. Baganda mubaliwa munnange. Baganda mubaliwa. Webaliwa. Baliwa wano nga sibalaba. Webaliwa. Kwata sibalaba. Baliwa. Baliwa. Baganda baliwa mwana wange. Mama baliwa. Ndabandi naweka. Mama baliwa. Baliwa nga sinnagenda. Abaganda babalala baliwa nga sinnagenda. Mama ogenda dede. Katika mwaliwa nga sinnagenda. Katika mwaliwa nga sinnagenda. Mama togamba yagala kugenda. Mama yagala gendera ddala. Yagala basiibula agenda. Senga wowe katika mwaliwa. Mama eddagala liweddeyo. Nzike ngende. Mama eddagala liweddeyo. Nzike ngende. Mama eddagala oliraba liweddeyo. Tunula nandi mu nnyumba y'ebyolubeerera. Liweddeyo. Liweddeyo mama. Mama liweddeyo. Liweddeyo mwana wange. Liweddeyo mama. Mama sitemete mwana wange. Mama sitemete mwana wange musirika lumu. Musirika lumu. Musirika lumu bandeke. Nina balabirira abaana bange kibansirisa. Nina bagala ndabirira abaana bange. Baganda bo baliwa nga sinnagenda. Baganda bo baliwa nga sinnagenda. Baganda bo baliwa.
katika mwaliwa mulamu wange oyo mulamu wange yanjagala nnyo oyo mama wange sipesi yoza aliwa munange oyaba ayita abantu be bonna teri alabikako n'omu bandibadde weebali n'abalabako n'abasiibula Mama barega kotako babazeke enkokoto. Bazeke kona barega kotako. Twali tukyateze kamera ng'agenda okusiibula tuddeyo tumuziike n'ajja alaba kamera ate twaddamu omuteekamu kamera yagala tayazirabawo munnange ebyasigadde twabiriisa maaso. Big Rich Junior School ly'essomero w'otwala omwana n'otejjusa ssomero lya day ne boarding tuva ku daycare okutuuka ku P7. Abasomesa baffe batendeke ate nga tuli mu kifo ekigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya. Eddiini zonna tuzikkiririzaamu. Tusomesa ebya bakery, cookery, kompyuta n'okutumbula ebitone by'abaana. Tulina ebyokuzanyisa eri abato, entambula weeri eri abayizi abava ewaka. Ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa abisanga ku ssomero. Tusangibwa Nsangi emabega wa Gipi Petrol Station. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 69 8 12. Big Rich Junior School ly'essomero eririko kati.